Mukaweef begwali kuwa okulambula omulabirizi we Mukono. Omulabirizi we Mukono eno sikitto kagodo akyalidde ku busumba bw'ennyenga mu buyikwe ku kanisa St. John's Church. Ona akoze emikolo gy'enjawulo mubadde okugatta abagole n'okussaako abaana emikono abasubi mu kikumi. Ono n'ekisaati ekiva mu ggulu anyiikira okugwa ow'emirembe gyonna era omwongerengako n'ekirabo eky'omwoyo omutukuvu kanatuuka mulamu obutaggwaawo. Amiina. Onooyagala ng'omwami w'ono onoomusangamu ekitiibwa onoomukumanga nga mulwadde era nga mulamu. Teriberayo musajja yenna akujja ku mayiko w'ono onooberanga ne mayiko yekka ennaku zimuli mala nga muli balamu mwembi. Nakolanga bwentyo. Wabadde abuulira Bishop Kitto Kagodo akubiriza abakulisitaayo bulijjo okuzimbira abaweereza ennyumba amatiribona nga bwe bakikola mu kuzimba amasinzizo olwo bakole emirimu gyabwe mu ssanyu. Okutulibayo obusumba n'eyo wansi okuba ennyo ku nyumba z'ababuulizi. Abasinga ababuulizi baffe basula bubi mulidde bannaayo naye onoofuna omukisa olabiriranga muweereza. Waliwo omukisa ogw'enjawulo gwe mutamanyi buli gw'ofaayo eri omuweereza. Bw'obanga agenze mu kavu ne weggirayo akavangadako omukisa n'okeewa indirectly waliwo omukisa ogwo mukama gwakola ki gwabawa era mbasaba mwagala abaweereza bammwe mwe bale kubaagala babere nga basula bulungi. Era asabye abakulisitaayo n'abaweereza ba Katonda okwettanira obulimi n'obulonzi okwegobako obwavu. Tulaba naki n'emmere obwavu bujja kuba butono kubaali n'emmere abamugagga basaba mulime nnyo basaba mukole nnyo lekeraawo okutwala okulima ng'okwekwasa okola buli mukibiina nyo byenkola akeera ku makya genda mu nnimiro nemutalina kyakola akeera ku makya genda muki ani abagamba nti ofiisi bajja emirimu gyokka. Bishop Kitto asibye n'abantu obutamala gapaala na madini kubaagamu g'abalindirizi ababalindidde okubanyaga. Baguddewo ekkanisa nga bizinensi era olwa byakola muyetumapimamu ng'alina eddoboozi asobola okusakaza eddoboozi asobola n'okuyiyayo ebigambo byabwe ebyo parakatasiri kukurupanki nga bingi ebyo ukasaba ng'ali kuyetivu bulungi naye nga si kwe kuyitibwakwe ng'oli aba wali kanisa nammwe nga mugoberera. Kakati abantu baffe bagenze tulumwa nti abantu bangi babiddwa. Revlandi Kanoni John Sebudde muwandiisi w'obulabirizi bwe Mukono akulembeddemu okusonda ssente ez'okugula mmotoka eneeyamba obulabirizi okubuulira enjiri okwossaako ne ssente ez'okuzimba ennyumba y'omusumba w'ennyenga. Enjiri ya bwereere amawulire amalungi gaaki tetugatunda naye ekizibu kiri kimu ogatuusa ku bantu bali very expensive. Kakati omulabirizi gy'ava ajjayo ne vizoni eno ey'okugula emmotoka eno. Abakulisitaayo basonze ssente obukadde busatu obw'okugula mmotoka ssaako ne ssente eziwerako ez'okuzimba ennyumba. Abagenda okuwa omulabirizi emitwalo ana zaaleeta kino tukimaze batutuli mu kuzimba.